oluyimba byatunyumira nnyo ddala oyo nno ye mwana muwala ye mwana mulenzi Katonda gwe yawanze eddusu ku mutwe gwe bayise Butida mu Namasaka eyavaayo ne tulaba ba social media bloggers abenjawulo nga bamukwatako era nga bamubeererawo Butida bwe twogerera bimukalidde ku matama tetwerabidde nti banne bavayo nga bakomplaininga ku luyimba lwe yayita bakabasajja banyuma ng'era bategeeza nti luno oluyimba lwali lwabwe bonna wabula Butida we yafuna chance yatolokana kagaali ka munne n'oluyimba n'alufuula olulwe. I won't go into details of this story nawe nandyagadde oginnyonnyoke bulungi otegeere ebiki ebigenda mu maaso ku mwana mulenzi Katonda gwe yakawa omukisa Butida. Mina enyimba meka? Enyimba ziringa mukaaga. Ate videos? Video ziringa 3. Ekiriwo tuli bayimbi tulina obutali bumativu ku luyimba lw'abakabasajja banyuma olwa muyimbi gwe bayitibwa Butida ndowooza Butida. So tulina ennyimba nnyingi era waliwo neziri mu studio zaalibadde zifuluma ekyatujja enviri ku mutwe kuwulira mbu ate omusajja ayimba bakabasajja bakubya bakabasajja banyuma ate nga kikola kibi nnyo luyimba luvoola nnyo oba okitegeera tosobola kera ku makya n'ogamba bakabasajja banyuma obanga amazeemu amaanyi omuntu yakera ku makya nayanjula mukyala we n'amukuba embaga natwala ebintu bya miliyoni nga 4 oba 4 nayanjula mukyala we gwe n'ogamba mukazi wanyuma kibadde kikola common sense oba okitegeera muzeeyi si kubuukira era tetunoonya mawulire bayinza tukitwala mbu tubuukira tunoonya mawulire si we kiri naye teeberezaamu naawe nga gwe omusajja olina mukazi we waka oli najja n'agamba mbu bakabasajja banyuma oba okitegeera si kirungi kati gwe oluyimba lulina legasi ki kati labira nga ku kyutika yakuba oluyimba lwe naggwako ne lukyavuga naye kati oluyimba saa jesi kino kibozibozi sitole we naggwawo kiki kyazzaako onaasigala ng'oluwuliriza oba kwegamba oluyimba si lulungi n'akamuzeeyi ate omuyimbi abanga omusomesa kwega abanga omukulembeze nti abantu abamufolowinga aba alina okubalaga ekkubo ettuufu oba olwaliro oyinza okusanga abaana ne bayimba oluyimba olwo kati omwana waagenda ataakikwata ayinza okukirabanga ekirungi so nga ate guno omulembe gw'abavubuka oba ovuddeyo ng'oli muvubuka olina kubanga osomesa ekintu ekigimusa abantu webagamba ne badevelopinga mu ntegeera mu bwongo obulamu ne busobola okuvaamu bakabasajja bakola ki? bakabasajja bakubya twagambye ebyo ebibuuzi by'amalwa byogenda ogamba mu bakabasajja banyuma gendi kusanga n'owange lulimanya bakabasajja bakubya kati ffe twavuddeyo kutereeza just kutereeza abantu mbu oli kyayimba kibi tugolola naye tumugolole ate kyakoze kibi nnyo. Ekigendererwa kyammwe kyabadde ki? Ekigendererwa kyaffe kugolola musajja oyo kumulaga mu kino kyeyayimbye si kirungi kyakoze kibi kwe kujja mukamya tumugolole oba ankwate ne mukazi we endawo baana asanyuka obudde buno kuli mu kulwanirira abantu ab'ebitiibwa abatayagala nnyo kubeera mu mawulire na biki naye eri muntu wabuvunaanyizibwa musanyufu ku nsonga eya muganda wange oyo ensonga lwaki tuzze nga abooluganda okukola ki okuchallenginga bino ebibuuzi n'omulwa byogenda ogamba bakabasajja banyuma byendikwatamo wange olimanya bakabasajja bakubya luno olutalo lw'abakazi lwe mbagamba ndi mu bufumbo mucacyendi. Oh yeah ndowooza ebibozi by'abafumbo mubiwulidde bakabasajja banyuma of course nga tebana bakukuba tweryo n'olyoka okakasa ekikutwala mu bakabasajja embozi yeyo wetambudde era nga Butida ye mwana aliko ennaku zino okukkiriza kwo tukkirize sometimes when God blesses you nobody say no ate no nga tukyali mu mawulire kamba twaleko eri ba gospel artists baffe nti ekkanisa ennaku zino entabwe zisuse teziri wabula mu basumba ate no n'abayimbi baffe abatuyimbira ennyimba za church ebintu si byangu nga bwe tubisu